Ndewa soe manu mjeba leko jemkwasa ganya. Muli mutia tuveda kuyugana ni lifestyle. Nga uli joku wanga tuulizi ganya. Tenzo jakofu na Facebook. Wasa Emmanuel Janto vileke litaka Facebook page. Rose Construction zikula kubia kuzimba. Kuzilo musambu. Mnana mnana tinana mnana sambu mchenda mutano. Banonye kukomunikating na mungu ngeleko wanga mute kira gana kusonga zo kuzimba. Kufa kuzimba kuba plan. No kumaiza vene vietagisa. Njagala kuba tegeza mauri lagenda ku agatu useku wa komedianiza mwe. Abamanyi kidu wanga Bizonto. Abizonto comedy group eno elimu avuka abawera ko banu amanga okuli amanyikiddwa nga bamuitani Julius Serwanja gomita Chidomore mbabali Meriseri gomita Uncle Luyugumo Sabakachi Peter gomita omuzinguzi ne Goldichi Matono amanyikiddwa nga Opeto bano ne Sabazonto nabala team nga bwekola comedy group ya manikiduwa nga Bizonto. Baso bodo kubanga baku wati wakumacha wali ku Radio Simba. Wano wala wa bako ziba Radio Simba. Ila wakula program ya manikiduwa nga Binsa Angawano. Si yokumacha? Yes. Wano wala mazo kubanga wakula program. Bagenzo furu manga esongole chama mbega. Chivasa zeko. Ila nga bali yao. Nga baku wati duwa. Uruwa nyuma. Baku wati duwa. Abana fabasia idio ya wali deo. Kugenda babi nyonyole. Luwachi. Bafuru miakatambi. Bana baba kuteke bategeza nti akatambia kukalika judemu obusuze mbawanga necheweta sekretaria zimu oba sekretaria zimu wala akatambi keba kule na kwezo akafuruma nga bageza kubanga balaga ensengeka yobu kule mbeze kubanga lino ne yino nga bageza kupointinga kwanya kule mbela wakubanga chi ani adako wakubanga chi ani okusatu kufa kukaguta nti kaguta ya asoka wakubanga lino owokubiryani gundi wagwanga lino owokusatwani wagwanga lino akulire kitongole kino yani wagwanga lino kwegamba uri embere yabadde yetu kwejibakola comments kizo bade bazikola nyo ku internet okwabaziteka era kino kye kivide ko kubanga bakwatirwa abantu waliwa zoro kubanga bagenda abanyonyole ebitu bino angeje bigenda kubanga bikolebwa era abantu bolaba abantu walidwa ku side headquarters bongero kubanga bataputa ensonga zino lwaki bakole kintu government cherumiriza nti chirimu obusosoze n'okuya ola yola mawanga obo kitegeera at the same time bagenzi nakubira one search mu mayumba gabe basula balabe mayumba yo shide bisibi yango tosa kumanyala chiba kubyesa chinese je bakubye yo ngabageza kubanga babade bakebera bichinze nawe naye nge tukucha mena baba kubye mu search ola ikanti beke beja exactly bitu byabana babana clip ebade sasanya ku internet yoko era nga bakwata ku songa za tribalism ndanya gado bategeza nti ebintu byokwata abantu for tribalism issues wano comedy gotuza nya atambulira ku mawanga madini ndoza nabikula bya abantu ero geno kuli akomedi wewe gana atambulira nyo ku basoga atambulira nyo ku batoro na baganda obo kitegeera for all along the comedy muri atambulira ku ebyo obo kitegeera so your government made this tapse mungeri ndala obo sango lokuwa tugenda mitu bya politics obo lokuwa egwanga ko obo kitegeera obo lokuwa batuli omwali bibye akati maybe bakoso mukisaguno okusoko bako bibye bakwasaganya no babuza naye nga bibintu bisongaza bya kwerinda government abakulembera government bo babera bamanyi lwachi bakuta abantu nga bano yino ezo tuzibalekere ensonga cause burani ko kuzingira mato ezo kumaliza nga leba kuchimye akuza zingira mungane kitegera naye nga abakwatidwa katubasabire abalebeke ti maybe batebwa bano bakava musagaza mu lokwa kwani muna video kutati amale mu abimanya kati currently bade bazinya mu comedy babutambula government kati balide mukao alifuja kulira chona chibana abagambye bamusango chibana abaguddeko katugulinde banono bali under the guidance of okula manyikidwa anga bamitani Daus omulagira Daus era nga ipatroni wabwe era nga niya confirmize bulungi nti bakulu bano bakwatidwa musawa zo kumacha nga bali awo ku Radio Simba bakolera kubanga okasakanyiza emirimu.